nti nkebera mu masowaani naye olaba n'abaana bali special abaana bato kyalidde tekibula lwalidde ebinnyanja era okawulira nga kabiwunya nkomawo banaabi kifuba kinfukidde n'ekifuba naye sibalabako nga balidde ku nnyama wano. What is the problem? Enyama antolya nyama ne bo bagirya tetunnamanya bulungi oba tebagirya as far as ekiriwo essaawa zino abaana ennyama bagikola ki bagirya naye bwe sigigula togigula naye ate sente zaayo nzikola ki the problem ala abaana bwe batalya ennyama bagenda nange ogirya kuwa banneiba ekifaananyi abaana bwe batandika okululunkanira ennyama mu banneiba kitulabisanga abanaku tuyinza oba tetuli bagagga nnyo naye ate tusobola nga wagundi wakoza ponzijayo ekimu ku biŋŋaana okufumba ennyama omwami wange talya nnyama so bye bimu ku biŋŋaana n'ekyokulala amanda ennaku zino gaalinnya gaasi si wa muzannyo buli kimu kya bbeeyi kati okufumba emmere nenfumba nentokosa omuceere nembafumbira amatooke nembafumbira lumonde kati ate ntandika okufumba enva nfumba ennyama ate nzijukire ate omwami wange talya nnyama ntandika okuboyaana kati awo olumu byonna byoyogera bituufu naye gaasi gw'oli mu kwogerako omubugumizaako enva z'abanneiba besiinaako kakwate otegera bulungi amanda g'oyogerako meidi w'amanyo gatunda bagatunda olaba wane waka omusajja lumu tulinganga bagenyi walabye olaba n'obireka akaana ne kajja nkazze n'akaveera kakulaba ne kadduka kaka tulina kyokola kikyo savinga lwaki abaana tubagulira ku nnyama implaninze emmere okuva lwe twafumbirwa teri kintu kimenya mukyala nga keera ku macha balidde ki ku breakfast bonaalemu okufumba mulimu ki omulala gw'osobola kati owulira okufumba kuzibu nnyo okusinga okunoonya ssente okufumba si kuzibu sigale wakanfumba ogenda onoonye ssente okufumba si kuzibu naye okufumba emmere ey'enjawulo kyekizibu aba woteri nga bagifumba okufumba emmere anti eno si woteri tewafumbirwa chef wafumbirwa mukyala abafumba mu woteri bantu nga gwe ati wafumbirwa mukyala tewafumbirwa muntu wa woteri nawasa wawasa wawasa obuwanvu bwange buno nfumbirwe ng'amantu azizza abawanvu bansonyiwe wawasa no kati on a serious note yes. abaana abo sente weeziri okuleka nga wano wagifuula bizinesi olina kalina gy'ozimba ewammwe nedda ssebo kubanga at least wano abaana bandibadde balya ekitone nnyo emirundi ebiri ennyama muki naye emirundi gye bali enkoko gyo nga togibala ennyama tufumba enkoko omwami wange ogirya n'abaana bange bagirya buli omu agirya kati njagala balyene ku kanyama njagala balyene ku kanyama wali obawuliddeko nga bakomplaininga nti tebalidde ate bakomplainingirewa obagambeko kugambe gwe ng'abawunyiriza nga bwe bali enkoko tobawunyiriza omusayi gwange gutambulira mu mubiri gwabe kukifiiringa kati tebali bulungi gwatalya nnyama omubiri ogulaba otya ogutaalidde ennyama badde nteesa kati njogera nga nanyini wa maka gano oh my god abaana batandika okulya kanyama enough of the excuses oba weetaaga sefuliya eyawula ey'ennyama ebeere wali ebeerewo otegera bulungi nsaba abaana batandika okulya ku nnyama naye we bagirya ekyemisana n'osanga ekyeggulo nga tufumbye ekirala mundekerewo amagumba awo at least naye gandeetera okumatira ate kati obuba bufuuse bukopi okuba nti nkulaga nti kino kyetwalidde emisana kumanya because I'm not here to prove points in my home olowooza nsinga okwagala abaana bange wano wanga nti it is our home it is our home it is our home kati nteesa abaana abo batandika okulya kanyama abaana ennyama bagirya lekerawo enjawulo okubya ennyingi amazima gabe ne mazima enjawulo okubya ennyingi kati tufune solution either abaana ennyama bajja girya ng'ekyemisana osange ng'ekyeggulo nga tulya emmere nga y'emu oba ogenda kufuna eddagala oyiga okulya ennyama tusobole okuba omuntu omu tagenda tulemesa mukolo sigenda kuyiga bintu bukulu sigenda kuyiga bintu bukulu kati n'abaana balekeyo bagirya ekyemisana oba saagala kika kibeere ky'abafala kyonna saagala famire ebeere y'abazolo yonna nga ffenna tuli ku ntula tunabeerako gye tuveewo nawasa zolo kintu wekifaanananga nze sirya nnyama naye ate nga tugenda tukatayimu n'abaana tebakyasobola kulya nnyama efamire efuuke yantula kiba kiyambako ate kira bwe kiyambirako obwo buba bufuuse bufuta solution gye nnina yiga okulya ennyama mbadde nteesa njogerenga nannyini muno nange mbadde njogera ng'omukyala gwe bawasa mu maka muno nti abaana mbaagala n'omwami wange mbagala nengoba nenzizaako omulala nengenda n'abaana bange naye nokera kumakya n'ova nga takyasobola kwogerera wano nengenda n'abaana kakati nyinimu abadde alina kyagamba ennyama erina okufumbibwa n'entula n'ebyennyanja
anything kyenjagadde okulya nsaba busabi tujje mu kiyungu fembi ntandike n'okufumba osobola okufumbira batabani b'ennyama kaza abaddugavu ate mwana nga wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe kati wuliriza akaama ka leero